Haifa macha solo kole chintu e chikunyiza
Naye abakikoze. Ebiseera ebisinga omuntu buli weeyimirira ku kigambo kye obaako b'onyiiza. Buli w'ogamba nti ngenda kukola kino, wabaawo bagenda okukoze nga tetwalikoze bw'otyo, tetwalikoze. Naye w'ogamba nti nkikoze era ngenda kukikola, bano ogenda banyiiza, abantu tebagala okukola ki? Okukikole. Kasirye gwe nga bagamba nti bonna ebuve ku kkubo, babagambye temukungaana. Naye ajja bakubirawo ne mulemerawo n'ajja n'abakuba. Sigeza mugenda kunyiga olw'okubakoza ekyo. Naye nga kyabakubidde kiki? Kituufu. Awo bwe mba kiti tewali alina buyinza obwo. Gamba nti kuba omuntu naye sometimes wetagamu okuba nti weerabusa okusobola abantu kale otutegeddewo jaa tusooke tushifutinge mangu ku nsonga esinze okubaawo kasirye gwange eddaame eryafunye mpozi yali ligamba litya nesa lina camp David eriko ekazi kukambisatu manyikobiri yenda kisunga natizi mukono district oyagabiddeko UPDF yabaddeko samu ekazi nagako yajjako ekazi kumi nazo basaba bamujanjamu byokuna mukaaga yalwala bulwadde bwamawoge aze nawako mukyala we nabana abato ababiri ebisigadde John Chikawa olwadde fa manager for 30 years ima mu Uganda okwagala omuntu for 30 years tataba wa bulijjo tegeeza kasirye gwanga nemukozi bali betegeera kitegeeza adda mutwitinga bulungi mulale financially nga kimu kijja sikyamegana mukozi kukula kumba for 30 years kyo nkimanyi bulungi namuddeko credit yawo myaka asatu ngoya mutu mu Uganda kituufu sikya bulijjo nze nkubuulira naye tonga ebirowooza nti bina ebibasiba bayugayuga naye adda tokonomesega namukwasa ebira ekiraamu kitegeeza yakominga beyond being ewaaka nafuka plaza so kati ebisinga obungi abikola ki naye mutwala we gulimbo ate eri ewalala gibamuziise takayo liriko samulango bali kemi nga bagamba lyabwe bakemi nga takayo lyabwe bagakuba nga balitwala bagamba nti omugenzi bwe yali afudde oyo Kaweesi mukyala we yali baitaka bali bali mubbako n'alikwasa omugenzi Kasirye namuga aliku nego wamagye mbona alitwala so kati ebiriko byeyo naye nayo binagwirawo basi kwano bantu bande bagalakta kanyashon kuti okusoba kulime genda maaso nendo zaabo abasajja bakitaddemu omukono awo ne balabekyokabo bennyini abakiringinga bade bagala okujja bayiseewo ebiwandiiko nti balage nti ettaka wagenda omuziika siki siye they were blocked naye si mbubi olw'ensonga nti wabaddewo ne lisiti eri abantu abagenda okola kikuba bangi tebamuziise naye bwe baba balina ensonga yaabwe nze ndowooza ekisinga obukulu bagende maki nawe yaki ndowooza I think UPDF nabala bayinza okuba nga bakitudde te kitasoboka mwana wange omusajja akubuuza ttaka wa sente mmeka tikwezi kusendeza nsonga gano mu gavumenti bayinza okulema okununula ettaka eryo nga bayagadde kisoboka so kati kyabaddewo kyo naye wonza okusanga ettaka liva olinga miliyoni zikatugambye 10 ayeka nagamba miliyoni 3 zizo emu ku bitono tuno yadde distinguished student bisumulira dayita kibuli gye yayita nga abadde wanjawulo ya nga era kola obufeemu kwali ne mwamerika gye yafumira kusoma amagye okuba ebikompola Craven West Middle Academy era yafuluma obako eyo academy of ka citizen That's why you are gonna make a bag in the worker. Visa. Yeah, you don't pay academy revenues. Or from Mori, Mumerica, may you count it? I just walk in a demo as it dara. They are away so many. Yeah, Adagam or some of Visa Dag in the worker. Again, I'm America. Gambo, we are to Gamba. It has a match. America, again, I'm a chicken. Yeah, I'm Pacas. Mumerica, what they were. Yo gena kwa academy what I distinguished yabajukirwa kasiko ngenye kwelini njagala chaku ke chitufuna mu kiramo cha kasiri gwange cho kubanga abana tebade considered nga yaga mati yabatekera tekera bulishimba bade considered nyo chitiro bade nyo kosa chiyao bade considered abamu abatona dala bato nabala bayina che basigazzao ekitono na hizo chenjagala okumanya okumwebaza ako nti ebiseera ebisinga abantu batuga amanyi nti muteeketeeka abaana okusinga okukola ki okubategekera kubanga kasiko gabaana abamu bali weru nti kino kikulaga nti yabateekerateekera yabategeka bagende basoma omuntu asomye ebiseera ebisinga ensi ekola ki ate nga balina we batandikira kubanga omuntu oba olina ewaka w'osobola okusinza n'ogamba akakati ngenda kukola malenzira ewaka
amarenso me bwentu bintu webitu kibese singo mtu abakute akutegekedde ngatera kutese tese seza uyu mwana tumusubira kujja koma okukaya nilataka ya mali tumusubira kujja kubanga kugulana banesi manya mali bichi bichi ne binala red in a future na ye chance zo kubanga njagala bana Uganda okay abakungu abali mu government aba munaganda enano mulala yenno omuntu ngo inamu empeke yokuyiga kasire gwangu muyigira kochi ekisoka kasire gwangu abadde mugaga ya obugaga bwe tabye bubi akoze bukole abadde mulimi ekyo kyoto wali ata kimutendako abadde mulimi ngate taina mutima mubi ngakuyigiriza nokola ki era abamuyigideko byokulima bingi ade programs ezenja ku radio kufamuze ngabantu batwa naye bakola ki nabayigiriza okulima abadde mulimi seza nti ebintu abijja muntu uyo ze tabba bibbe takumpanya bikumpanye tako advantage kasiye kwanga abadde muntu nga aina access again America na bele okay aina access again na nituli wakana atakola sente nizijja naye abadde nga abira uwe ngendawo uyaga musanga genda wa wakawe ugenda musanga yo busujju ti taina go gundi ezo kwanga echamaze mabantu kona abazirwanako abasinga abo bayina yikane ikaze taka bayina bichi kwa babere tebayina kuga tebeta ga kusumbuyibwa okay na yeye abadde muntu nga ayindo musumbuwa ayigiriza abantu soti mumbere eyo zendo za abantu omuyigireko ne bakungu abalala kabakungu bamuyigireko nyo RIP the general yasajja so kuita governor wanika Uganda era abantu byo chairman ategede ko chairman we mubendi ne mtiyena tebaita ba chairman babaita ba governor tebase bandi